It is the final channel be in the know. Wali wechi fana nye chitambula echa wini nuwaji. Omanyi mwe awada final channel we marako wiki nga sikoze nuwaji mulo ozo. Bana funye chizivo chi. Echi fana nye chitambula cha wini nuwaji. Nga chidi konti akamasu final kachezi obaka kwata. Akamasu mukazemu ne kaluma omusaje yali akavusemu. Navi yo story chichari wangi. Mwakamasu final kachezapu with Navi yo. Byabadde bya jimu ekifaana nyindoza mukiraba nga mwana muwala agezaako okutereeza omubiri. Jukira yakolaka video ne batulaga ebituli ne batugamba ebituli bya makeup. Na batugamba ebituli birebika bya ddala. Koye waye kangende mu jimu kalendereze. Naye n'ekirala nti Nuwaji nga ayambadde anyuma nnyo. Simanyi ani yamugamba nti anyuma tayambadde. Nuwaji nze nerowo omu bwati. Za nero. Nkugamba onyuma nyongo oyambadde. Mwajio kulabanga. Buliruwa furume nyumba oyambala. Kuba onyuma. Na ye wabato oyambadde mnaye. Mnaye. Si wajiku mechitangaza. Na ye cho chivachitangaza. Echo na chivachitangaza. Si wajiku ba. Chukile tuwa kulangaga mba. Omokazi. Mwakazi wa kuna mira. Toji za funa mikisa na ye. Nuwaje mifana njibidi. Diari vya kuna mira Uganda. Tuyambe. Todangamu kuna mire seno. Jireka mirembe jerimu. Tuzuganyirwa politics na ye. Toyongira kochirala. Ana. Fana njinafe vyatu ye wonyisa. Anagamba makeup. Anagatu gamba chidi original. Adekati akatambi mbukachi usembwe. Chituli chochira mikacha dara. Na ye statement is a makeup. Mbuno. Bama la kulaba anga akatale ka iringita. Ni wasala wo kaza. Akatale ka dewa gulu. Na ye anyway. Fa akatale tuja kaza yo wa gulu. Kastana banga yambade. Baba yambade. Ya katale inga tukaza yo wa gulu. Na ye bintu yokuna mirensi. Sibirunji. Bimalida mudara amani. Na viyombo finali akamasu kakute. Simanyigwe choroza. Na yenze ndoza banobamu kwa ano justi. Na wayo mkwano guno, oli abira Lubaga, unabira Kisasi. Bako lida mjimu emu, Lubaga teri yoko jimu. Anyway, simanyi endowoza yo is as good as yours, and mine is as good as mine. I want your opinion kugundi eno. Chiba no chiba geza ako kuzimba. Very soon tujia kuhuli danti wali woku kolabo. Katusubile kolabo jia kuba ya music, kubanga there is another kolabo that might not be so good. So good according to who? I'm not sure. Na ye. Navio musajja. Era noza Navio yakomye olwa maulire. Because Navio musajja akubye ndongo ye. Na ye nga teri munyo sakasi. Nekirabika nga kino kyo kyamukolera. Kali akantu ke bakola mu nsobi. Nabanga yalabirawo ekinya before naddukayo. Mbwagamba nezi yazibiri dekatika kutte. Yoyo wini nuwaji wa mwalero. Kankulake kwa nukubu video nga alina chakolao. Ngawe nabagambye nti ka video kano akama bafu koke ngendo okuteeka olwa lero lero nka wadde promo kama bafu nzira mokujukiza mbuno kasoke kwe ka video kano enda zavya abaye enda kuzavya abaye bakanye best anyone Omukuzali we bese ni wano Mumbonya bonyanga mwa batali Bakange bese ni wano Ziramo kujukiza ndi vu video bwa mpeddeko so gwewe na aliye yongo yakalo kunsindikira ka video ko changu nyoka nsindikira ogenda ku Facebook page da final channel
da final spelled D A ekigambo final chano mu luzungu nogena kwa about no jacket namba ya simu 0705880752 ye namba yo entufe ya final chano noza mugamba na lero nga jumala yo nedda jimala yo nti ogenda okonfaminge yeyo kati njagala mujimanyire ye namba wonsindikira nga ka video konka kuba obakabo bonanga mbukuba waliwo chali wange yampereza message nga ali Kameruni ine mu na Uganda nangamba mani nagenda kene Kameruni kuyiya bulijjo simanyi ndi no e Kameruni nayo waliyo abagenda yo kuyiya bulijjo simanyi ekyo nga nze ndowoza ndowoza buli ayiya era either South Africa oba munsizaba walabu eyo mpola mpola naye sebo ne Kameruni waliyo abayiza yo kanda beri nyalye yani ye Kajuma Nicholas Kajuma Nicholas Kameruni webale nyo kuwagira final channel Kajuma Nicholas webale kuwagira final channel webale de dala Kameruni eyo mwenna mwenna abali emitala wa mayanja nga mulaba final channel mbebaza era ne mbasaba nti bannaye mwongere okulaba ndoza nerinywa tulichuse tugambe da final channel worldwide kubakati ndandi sokuulira worldwide kuboli wa gamba ndi Kameruni ndi Omani ndi wa chitegezo linga agenda worldwide very soon mujja kuba mugamba da final channel international zanero kati watandi sei akasajjako nedda mwe munjagaliza era nemba saba ndi munyambe tuli mitwalo munana mukenda mulunana tubuzayo bibiri nabasabye weekend mumpeze se mitwalo omwenda bannaye kawadi kafuneko mwe bale no kumpagira bannaye nsimira dala nsimira dala nga mumpagide era nensaba munyongero kumpagira paka wenafuna engule eyo tulabe nga final channel next year ate janga ya njawulo nina seri game planning okola waliwo seri game planning okola irudeyo na yenga ejja kolebwa inyongereke ekirala ku final channel eno tulabe nga family ene egeja na bagamba ekiroto cha final channel cha kukola tv ya dala si TV ngeri ku online yenga atenda dala mugwanga ngo tuninganoka NTV NBS final channel awonja kumanya nti have achieved something oba we have achieved something gatutu useyo gatusa sudde TV bajita da final channel kubereko programs ezenja ulo kanteko ka video kana nzira moku kujukiza anti Happy Faces Give a Smile Project yagenda maso mu December kiri gendi okufusobola okulabanga nkituukiriza kubanga nabagambye sirina wadde ekikumi nayo mutima gwagala omutima gwo gwagala nayo obusobozi kiringa sino oyagala okutwala ekikopo naye nga obusobozi era bikate nabufuna naye nze nkakasa tiwemba wano ku da final channel sisobola kulemererwa nina bakyali bange sewo omuntu okubanga olina emitwalo munana egisobola okuwulirizaako guba mukisa nno gw'amaanyi Katonda gw'abakuwadde so nga mwembalina nkakasa tujakola kyaete give back eno tulabe nga tuyamba ku bannaffe nga of course Twitter mu NGO gye bayita Kawechipa mwe tujokolera Happy Faces Give a Smile Project tuyambe ku bannaffe abatafunye mikisa ngaffe oba atafunye busobozi ngaffe alis tweyongereyo tubere ba malaika baabwe mu December tugezeeko okubayamba nja kusaba onneyungeko mu kuyamba abantu abo mpola nja kutandika na kitono saagala kuyiwa munnyo kintu kiyinza okundya naye mugamba final channel yabadda etya nja kutandika mpola tulabe nga tuyamba kubannaffe it is the final channel be in the no I'm out.